Ssejjengo Sulaiman abeerenga ayongera tukubira ttooki mu bikyagenda okubanga bannandejje mumusubiremu ekisanja emyaka 5 gy'abasaba emirala agenda kuba nti abatuusaako biki. Ekyokubiri agenda kuba tukubira ttooki mu nteekateeka za Musaza Cup nga zino okubanga zitambula naye tugenda mukono nabalaze nti mukwogera kubedda agamba tu era bannafuzi bangi batonya boogera ekigambo ekyo tukoze kino agamba nkoze. Chairman, yes, lwaki ogamba tu? Tuwali mulimu gosobola kukola ng'oli wekka. Tukola nga ttiimu. Tuli ttiimu erimu abakulembeze, awamu tuli ttiimu erimu abantu ba bulijjo. Kati bwe nkugamba nti bali batuwadde ettaka tuteekeko ekisaawe. Oyinza okugamba nti nze nkoze. Oli akuwadde ettaka talina kyakoze. Ate era n'ebimu bino tuyambibwako. Ojja kusanga nga kati we twali tusenda ekisaawe ekyo. Waliwo abasajja abaasulanga nga batunula okulaba nga tobasasulwa balaba ettaka nga balisenda bateeka eri kubanga balaba kye mubayambyeko. So sikoze bw'omu nasenda mba nnimba bwe tuba nga tukozeseza 10 contribution yange webeere nene eyinza okubeera 6 naye 4 erina bannanyiniyo so nga toyinza n'okusanga 6 tewera. Ebimu tubikoze ne kanso yange tutuula ne tukkaanya bakansalazi bonna babiina byanjawulo naye ne tukkaanya okulwa obulungi bw'abantu baffe. So sirina kyenkoze kyensobola kukugamba nti nkikoze bw'omu nga Ssejjengo. Oleeta ekirowoozo bwe batabaawo bakigula bakulemesa naye babadde balungi ne tutambuza bulungi emirimu. So kyenva ngamba nti tukoze bangi tukoze nga ttiimu. Bannandejje bakusubiremu ki emisanja kino singa bakikuwadde? Ekisanja kino kisanja ky'okukola emirimu. Kino ekisanja tekibaddemu kibadde kyakuyiga kulaba bintu ebitambula mubaddemu okugezesa kungi tugezaako kino municipality yebadde empya twayingira mpya tuwadde tetulina tupangisa kitebe buli kimu kipya gye tuli kakati mu kisanja kino twagala kubeera nga tuddira obumanyirivu bwaffe buyamba abantu baffe. Twagala kufuna ettaka okuzimba ekitebe kyaffe. Ekisanja kino ekiggwako tekijja kuggwako ekijja nga tukyapangisa. Tujja kuba tuli waffe bwe mulaba mulonze Ssejjengo Sulaiman. Tujja kuba tuli waffe. Mu kisanja kino tugenda okumaliza technical school yaffe. Gyenjogeddeko bannandejje abamanyi ebyafaayo bya Ssejjengo bwe njogera tugenda kikola bategeera nti tugenda kikola kubanga n'essomero ly'enkugambye lya secondary bwe tutyo twalizimba ate bwe tetwalina n'amaanyi ga bukulembeze buno naye weeriri nga gavumenti eweereramu abaana katugamba tekinika eno gavumenti mwegenda okuweerera abaana bammwe tugenda nayo kugizimba mu kisanja kino kubanga ebisinga biwedde tugenda kumaliza tubadde tumaliza pulaani omukolo gw'okuzimba gutandike. So gavumenti etandika okuweerera abaana mu kisanja kino ekijja tugenda twamaze okukola gye tulina drainage plan. Ekitundu kyaffe kirina emigga 5 ku migga 5 egiyitamu emigga 3 girina ensibuko yaagyo source eri mu Ndejje division. Exactly. Kakati twakoze drainage plan drainage master plan okulaba ngeri kye tugenda okuzimbamu emyalo egyo tuyinza obutagimalayo gyonna mu kisanja naye tugenda kutandikako twetaaga okukola bridges okugatta ebitundu bino kubanga ebyawula ebitundu byaffe ebimu kitono nnyo gwe mwalo ogwo so nga omwalo ogwo emuteekako bridge emmotoka esobola okuyitako. Kakati waliwo bridge gyetukoze gye tuyita ku nsalo yegawula Lufuka ne Masajja division. Ekkubo bw'oba ova bwoti mu Lufuka ng'oyitidde awo osobola okugwa emasajja eno nga kugowonyegere n'ogwa ku Busabala road n'ogwa ku Kalenda n'ogenda e Makindye oba n'ojja wano we tuli. Kati oba oli owonye okwetoolola Namasuwa ogenda odde Ekibuye owetoolole mu jaamu odde e Makindye odde eno Kabalagala odde eno nti olaba tusobola okusalako eyo na waliyo abantu abaana abamu basula eri basomera eno abalimi basomera eno basula eno ng'ova Ndejje. Kati okwanguya entambula eyo twetaaga bridge ku migga egyo kuba tulina emigga mingi. Kakati tumaze okukola master plan eno egenda tulidinga ku bridges egenda tulidinga kukola emyala gino kikyetaagisa ssente nnyingi
naye waakiri tujja kuba tutandiseeko tulabe nga bridges tutandika nazo enguudo zino zisobodde okugguka mu bitundu byaffe. Tulina ekizibu ky'amazzi, tulina amazzi ga payipu national water gatuuka buli wamu, naye enzizi zaffe zaafa. Enzizi zaffe zonna ndwadde era tetukyateeka ssente n'emu ku nzizi kubanga zonna ndwadde. Naye amazzi tugalesa abantu bagasene kuba abamu bagozesa emmotoka, bagozesa booda, bagozesa engoye, gasobola okukola ebyani gakekereza ku bbiiru eno. Naye twandiyagadde okubeera n'amazzi ag'ebbeeyi entono omunaku gasobola kubanga tulina abapangisa bangi nga tasobola kubeerawo nti ye onamusaba ekidomola ky'amazzi 3 5 kati twakaleetayo payipu 30 aga layisi ag'ekikumi. Twagala kwongera ku bungi bw'amazzi ago mu kitundu kyaffe abantu babeere nga basobola okugakisesinga nga tebakalubizibwa. Tukyalina obuzibu, tetulina katale kawamu daily market mu kitundu kyaffe. Akatale kano gavumenti esobola okukatuzimbira ne gavumenti tegula ttaka, aye ne wojja ettaka olwaleero ery'obwereere okuzimbawo akatale si kyangu, oli okuwa eka oba okuwa decimals 25 si kyangu. Kakati tupataninga n'abatuuze okulaba nga bakkiriza tukole obutale buno mu ttaka lyabwe, tugende mu partnership, public private partnership. Abantu baffe bano abatunda ebintu ku makubo abatasobola kupangisa muzigo gwa dduuka 10,000-15,20 abeere ng'ateeka kwalina capital wa 5,000 tasobola kupangisa 15,000 asobole okuba ng'ateeka mu katale newafunawo omudaala ogutali mugazi nnyo kuba tetulina we tulina ttaka lya gavumenti, tetwasobola kusekiwalinga mataka. Abakulembeze abaasooka tebakikola, kakati tetulina gonna gaweddewo. Kati wetufuna ekintu kino tusobola okukuŋŋaanyiza abantu baffe bano wamu, ate nabo njagala batunulye ekirungi ekikirimu kuba bye nagambye nti wetwogera ng'abakulembeze abalengera ewala oli anyiiga alaba mu displacinga omujja w'amanyidde omutwala w'atamanyidde naye tamanyi kikimuyamba. Olwaleero abantu agenda okuyimirira akatale akamu okuli wetameroni 5 n'entula n'ebiki si ayimirira mu katale wali akatale, abagenda mu wino abakola mu wino bava waffe n'abagulayo bava waffe. Kyebayita akatale babeerawo abantu bangi n'ebigulibwa bingi, omuntu amanyi nti wengenda mu wino nja kuvaayo kino nga nkifuna. Kati kirowooza musobola okuba ne maketi mulina ababagulako buli lumu nga mwekuŋŋaanyiza wamu. Tulina amahoteri agatandise okujja ewaffe eyo amanene, Serena Hotel, Amarantha, mahoteri mangi, Nikani, ebintu babigulawa babigula Nakasero, babigula Kibuye. Naye naye tuba n'obutale obuteeketeeke obulungi, oli asobola okujja mu katale awo n'avaamu n'ebintu bya bukadde 3 nga sente zazerekedde batuuze amusazeeko naye tasobola kugenda ng'agenda ayimire kadaala kano aveewo agende ku kale amalewo entula zaabwe adde wali amalewo etameroni nga tezimala avuga agenda ayongerezeeko wali bayimpaakinga motoka yaabwe mu katale n'agamba njagala wetameroni 10 muziteeke wano, njagala nakati wa sente west muteeke wano, ne baleeta nga bapakira nga munemune babasasula. So twetaaga obutale buno obwawamu abantu baffe okusobola okuimprovinga mu bizinesi zaabwe nga bakyakozesa kapito oyo omutono kuba kapito omutono tosobola muteeka mu dduuka ddene. Kakati ebyo twagala okwongera okuzimba butale. Tulinako kyetukozeeko, waliwo omwami Sebunya Moses ali Mutunga awo, tumwebaza nnyo. Waliwo akatale ke tukoze naye mu partnership eyo era katambula Mutungo Central Market etambula bulungi, abatuuze baffe bakola era tuli mu kaweefube okulaba nga tubayungako aba hoteli zino ennene babategeere era nina enteekateeka ekola omukolo n'aba Serena mu katale awo bategeere nti kano akatale weekali baka appreciating abe Munyonyi wano bagulenga awo n'ebintu Munyonyi wano kumpi nnyo na wali e Mutungo basobola okugulawo ebintu awo. So tulabe nga twagala obutale obuwerako ofanagana bwe butyo. Twagala paaka, twetaaga tax park, taxi wezikuŋŋaanira kitawaanyamu abantu naye abantu bakkirize gye tulaga ebizibu bigenda kweyongera bwe tuba teturegulatinze entambula za taxi. Ye taxi kifo kinene kyo tuva tugenda mu partnership. Ani asobola okuleeta ettaka ne tugazeetinga nti eno paaka ffe gavumenti ntumukwatirirako nti eno paaka kakati ye n'akola paaka ye
chairman ensonga paaka etebeeremu obuzibu lwayo paaka ezewannannyini biseesinga zisumbuwa abantu akasente ebyo byetukkaanyaako abantu bonna betugeze nabo mu partnership tukola memorandum of understanding kino tekisussa wano kino tekikola bwetukola bwe muti okusinza ku mbeera bwetu ne bwetu tulina okukola bwetu ne bwetu tutukkaanya kubanga ffe tuliwo ku lw'abantu abo yajja ate naye tetuyinza muteeka mu partnership nga tagenda kufunamu ffe tufunamu olw'abantu baffe emiganyulo gye twagala bafunemu omuntu abuliddwa ekintu talina wasobola kukijja taxis neziparkinga buli wamu ayimirira wano alengedde omusaabaze ayidduka okusinga ono ayise munne eno gyatomeredde bayita mu butawuni bazibye abalala bandiyimiridde okubagulako ebintu ebyo tebiyamba bizinensi z'abatuuze baffe so twetaaga paaka naye tumanyi nti olwaliro twogera ku partnership naye singa tutandika gavumenti esobola okufuna interest ngera ffe abakulembeze ffe tugamba ono mumusasule sente zaaveewo efuuka ya gavumenti era mumanyi ebintu bingi nyo gavumenti byefunye mu ngeri ebifaanagana yes mubasasule sente aveewo kifuuke kya gavumenti naye mutegedde okubaako nga mulina wemutandikira kakati gavumenti negyezimba mutunire municipalities zonna gavumenti esinga municipalities enkadde ezimbye park ezimbye obutale genda Entebbe sente mmeka gavumenti bwezimba ereka mmwe mu benefitinga naye balekera ekintu ekinyuma okugulamu n'okutuulamu kikuweesa ekitiibwa okugamba nti nkolera wali mu katale nga naawe eddala bwokolera n'abajja okugula kitegeeza nabo bajja bakulaba n'ekitiibwa ekyo okusinga akusanga ng'oli ku kkubo ne betunda ebbeeyi yabeera omutindo guba gulinyeeko mubawo n'obukuumi si byakusomba buli bintu buli kanaku buli kawungeezi bijjeewo ku makya bireete naye wali babikkawo bubisi mukumi n'akuuma ne baggalawo geeti kakati ebyo bigenda kutuyambako kakati tumanyi nti gye bujja mu maaso gavumenti esobola okuteking over ng'esasudde abantu aye neetuzimbira netumaliriza nga tufunye infrastructure naye tuteekeddwa okuba n'entandikwa nze ndi musomesa amasomero g'olaba agasinga obungi ag'amaanyi gatandika si g'amaanyi naye oluvannyuma ne gafuna amaanyi negagazuwa kati nze sifa ku sayizi nze kasa tufuna we tutandikira nti sayizi kino tukirina nti tusobola okutandika wano paaka nti ye tusobola okutandika wano akatale nti ye nga tutandika ebirala bigenda kwekola mpolampola. Weewaawo chairman ebigambo byogedde abantu babiwulidde nga tuvudde mu politics katono tuddeko ku nsonga z'ekkooti gy'oyambadde tunnyonnyole. Ekkooti eno gy'onyambadde ya Masaza Cup Organizing Committee lwe lukiiko luteekateeka empaka z'omupiira gw'amasaza mu Bwakabaka bwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka yasiima n'ankwasa obuvunaanyizibwa obw'okkulira olukiiko olwo obw'okulukulembera. Tonona kuva ku nsonga eyo osubira ensonga ki gye walina ey'enkizo Ssaabasajja okusiima okutika obuvunaanyizibwa obwo? Siyinza kugamba nti yeeno nyinja kutunulira ensonga bbiri. Ensonga esooka mbadde mu buweereza obw'enjawulo bwa public. Ssaabasajja Kabaka maaso moogi buyitiremukko mbadde nagambe baddeko chairman w'Erusuwan, mbadde mukulu wa ssomero, mbadde nze muntu asinze okuba n'omukisa. Nafuuka omumyuka w'omukulu w'essomero nga nakasomesa ttaamu bbiri. Ninfuuka deputy headmaster. Bandabamu obusobozi ninfuuka omumyuka w'omukulu w'essomero. Ne mbeera omumyuka w'omukulu w'essomero emyaka ebiri. Ninfuuka headmaster. So nafuuka omukulu w'essomero nga n'emyaka 20 mwena. Nempeereza obukulu bw'essomero emyaka 20. Naye mu bbanga lye mbadde omukulu w'essomero nkulidde obukiiko obuwerako obw'amasomero. Kunaweerako ssentebe w'abasomesa bonna mu disitulikiti y'e Wakiso. Era nga nze mbakiikirira mu lukiiko tabamiruko olw'abasomesa mu Uganda National Teachers Union. Nali chairman waayo mu Wakiso ate nga nze mbakiikirira. Era ne mbakiikirira mu forums nnyingi Canada nga nkiikirira abasomesa ba Uganda mu kuteesaganya n'ensonga nnyingi mu kuzimba ebintu eby'enjawulo. Mbaddeko omuwanika w'olukiiko olugatta abakulu b'amasomero mu Wakiso emyaka 10 nga nze muwanika waalo mu disitulikiti Namba. Era nga tuli nga ndi muwanika bingi bye tukoze nga ndi ssentebe bingi bye nkoze nga ssentebe w'abasomesa mu disitulikiti y'e Wakiso. Kakati kyanyamba nnyo okujja mu bukulembeze nga mmanyi abantu. Ndi munnabyamizannyo mbaddeko ndi delegate nkiikirira Wakiso district Mufufa. Era kino kisanja kya kusatu nga nkiikirira Wakiso Mufufa.
era mu bbanga erise nabirako chairman wa Buganda Region Football Association. Eyo si ya Bwakabaka, Buganda Region nga wansi wa FUFA. Era nembeerako chairman wa olukiiko oluteekateeka empaka z'omupiira mu Wakiso, Football Competitions Committee eya Wakiso. Nembeerako memba ku lukiiko lwa FUFA oluteekateeka empaka tuyita FUFA Competitions Committee. Nembeerako memba ku lukiiko lwa FUFA olw'empisa olukwatisa empisa. Tebakuwakwatisa mpisa ndowooza nga tolina balabika bazifumulira. Kati ndi memba era ku lukiiko lwa FUFA olw'abazannyi okukwata ku nsonga z'abazannyi, Football Player Status Committee ndi memba. Kakati obuweereza obwo mbadde chairman wa LC1 nentulako LC2. Ndi musajja Muganda era mu kika kyaffe nze minisita w'ebyenjigiriza ekika ky'envubu. Obuweereza obwo abantu bakulaba ne Ssaabasajja Kabaka ndowooza ng'alengera bwe yalaba n'agamba ndowooza mu bantu bonna Ssejjengo kajje era emyaka nga 6 egiyise mbadde mu kifo kino era tukozeewo enkyukakyuka. Amasaza abantu bategedde nnyo empaka z'omupiira gw'amasaza nnyo zisinga n'okuba nti ne liigi guno mwaka gwa 7 bategedde nnyo empiira gy'amasaza nga tumaze kukwatamu so gyaddamu 2-4 guno mulundi gwa 16 ng'empaka ziteekebwateekebwa naye bategedde nnyo myaka gino 6 empaka zino ne zizuukusa abantu oyo naye Ssejjengo omukulembeze alengera ewala n'amanya kati maaso eyo tujja kwetaaga kino tukifuna tutya tuli strategic tetuli just operational. Tulina abakulembeze ba mirundi ebiri waliwo abakulembeze abali operational yo yagamba nja kikola buli kimu kubanga tamayina kiki kyetaagisa okikola oba agenda okukola obukozi kyasanzaawo. Ffe tuli strategic twagala okukola nga naye tuteddewo empenda ezigenda okulaba tusustaininga tutya tukoze tutya kino kyetaagisa ki byonna ebyo tubikoze. Kakati nze mu buweereza bwange tuzimbye brand eno y'omupiira gw'amasaza nga ndi wamu ne bannange wansi wa minisita owekitiibwa Henry Kabembe Kiberu ne Katikkiro Charles Peter Mayiga n'abakulembeze abalala mu Bwakabaka ne tuzimba brand. Naye ekintu kyonna kyonna nga kizimbibwa kibeerako gwe bayita architect akuba pulaani yeggwe aleetedde olw'obukugu bwo n'oteekebwawo nti kakati zimba ekintu kati abadde Ssejjengo ye mukubi wa pulaani ne tufuna support mu balala bonna okulaba nga ebintu bino bigenda mu maaso. So kati tulina basponsa abawerako era olaba amatiimu gonna gagenda kuyambibwako mu bintu bingi. Tulina ssente we ziva nga tezivudde mu bantu bano aba bulijjo kuzimba kintu kuzimba bwesigwa mu bantu tubadde beesigwa nga ssente ezizze tuzikozesa kyezikoze okukola. Omuvujjiriza akuwa ssente n'asiima enkya n'akwongera endala. Ojjukira Airtel we yajjira kati yetongedde ssente endala. Ssente buli omu ajja kukolagana naffe tayagala kulekeraawo alaba obulambulukufu we buli. Tulina kye tuzimba afunamu ne tufunamu. Oyo ye Ssejjengo nti omuntu wannonda afunamu nange nenkola ki nange nenfunamu. Bwe buweereza bwange bwe bubadde ebbanga lyonna. So eyo tubadde mu buweereza obw'emizannyo kubanga obwogeddeko naye tubaddeko n'obuweereza buno obulala. Nze nga ssentebe w'abasomesa nze nasooka okutandika ofiisi ey'abasomesa muno mu Wakiso era nakati ekyaliwo eya UNATO. Nga omuwanika nze nasooka okukunga abasomesa bonna okubeera nga tutunuulidde ekintu kimu era kati Wakiso tugenda kugula baasi. Tutandise sako ey'abasomesa mu disitulikiti y'e Wakiso evuddemu ne sako y'abasomesa mu Uganda yonna. Yes, tuzifunira ddala era abantu baffe bazeewola era zitukyusizza nange kamwa kwogera zinkyusiza. Kati tugenda kukola twatandise gye bayita microfinance tugiyita Teachers Economic Support Organization. Eno microfinance yakuyamba kubanga saka amaanyi gaayo tegenkanagana ga microfinance. Kati microfinance eno amaanyi gaayo gaba maneneko ebuyinza bwayo buneneko. So twagitandise kigendwa kyaffe tuli ku kkubo lya kukola banka y'abasomesa mu Uganda ne Ssejjengo bannonze mbeere administrator waayo. Tuli ba directors 3 naye basabye bannonde okubeera director
ne banonda mbeere administrator waayo director in charge of administration tugizimbe nga bwe twazimba sako yowula wali mu sako sako y'abasomesa ffe twagitandika era nze nsanyi ssente waayo yasookera ddala kati sako erina ebizimbe erina ebyobugagga bingi neeno tugizimba banno bampiseeyo sikyali mu busomesa ne bangamba naye jangu tutandikire ekintu kino babamanyi obusobozi bwaffe njagala bannandejje n'abatulaba bategeere nti bino ebintu tubyesibaamu bwesibi tulina obulumi okulaba ng'ebintu bikolebwa nga bwe tubimanyi bwejandadde bikolebwa kyekituleeta mu byobufuzi kubanga tulina okufuna amaanyi gano ag'ebyobufuzi okubikola ekitundu kyaffe zedejje nazimbayo ninayo amaka n'abaana mbayina mbazadde era abaana bange babeera gye bali bagamba tuli bayerubugumu tuli bendejje tuli baana basejjengo Sulaiman owendejje omuntu ayagala okumanyako abaana bange gye bali kakati omutuuze nga nze obulumi bwe nnina mu kitundu kino tawunikira akatabulina n'abaana abalala oli awo beesimbyewo tebanaba kufuna butuuze nga bwe nnina oba oli awo bwebateeka ku mmeeza oba oli awo tebanafuna butuuze nga bwe era tebalina bulumi nga bwe tulina bye bituleeta okwesimbawo etugamba ka twesimbawo tukyuseeko tukyusizza awalala wonna wonna tukoze ekisoboka naye ekitundu kyaffe tukiyambye tutya chairman nga tumaliriza mu dakiika emu yokka kuba akadde katuweddeko nakubuuza ku kibuuzo ky'amasaza gagenda kuba katambula gatya abantu banaagala batya n'abalagizi bina biki mbadde nsaba obumbe ku nsonga eyo then obaka obusembayo mu dakiika emu tumalirize amasaza gagenda kutandika ku mwezi 12 Ssaabasajja Kabaka yasiimye gaggulawo ku kisaawe kya Fufa Technical Center kino kisangibwa Njeru mu kisaawe kino tugenda kuyingizamu abaddukanya amatiimu n'abazanyi nga bakebereddwa tugenda kugoberera bulungi nnyo ennambika y'ebyobulamu eriwo mu kiseera kino standard operating procedures bajja kuyingiramu nga bakebereddwa nekyo tugenda kukkiriza bawagizi kosti ya Bwakabaka Obwakabaka bugenda bakebeza bujja kubaliisa bubasuze tetujja na kukkiriza bawagizi kubanga tosobola kugamba nti abawagizi mugende mwekebeze kwekebeza sente nnyingi kakati twagala babeerewo abazze nga balamu basigale nga balamu so tubasaba abawagizi bagumiikirize embeera eno tugikoze mu bubi tugikoze kutaasa mbeera gye tulimu olwaliro n'emipiira gino gigenda kuweerezebwa ku TV gija kuweerezebwa ne ku rediyo omuntu ajja kusobola okulaba emipiira gino ng'ali ku TV ye tujja kuzanya emipiira ebiri buli lunaku okugjako olunaku olusooka Ssaabasajja ng'ali Enjeru nga tujja kubako omupiira gumu n'olwokubiri ku Sande kujja kubako omupiira gumu ogwa Sande gugenda kubeerawo ku makya guno gujja kubeerawo lwaggulo ogw'Olwomukaaga ennaku esigadde tujja kuba n'emipiira ebiri tujja kuba n'emipiira ku makya n'olweggulo ku makya n'olweggulo so abantu bajja kuba basobola bulungi nnyo okulaba amasaza gaabwe okutuusa we ganaggwa tujja kufunayo obudde bwa Ssekukkulu abantu bate bagende bali Ssekukkulu bakomewo twongere okusamba obaka bw'obusembayo mu kamera yo yeeyo abantu banyonyi njagala kwebaza nnyo STV okutuwa omukisa guno okujja okwogerako eri abantu njagala kwebaza nnyo Talik ne kuru yonna abakoze obulungi okulaba nga tuweereza nebaza nnyo bannandejje bonna obwesige bwe batutaddemu obuwagizi bwe batuwadde mu kukola emirimu nawano nga twesimbyewo kimanyi bulungi mu kiseera kino aba Mastox Community Radio babeera batumbudde era nga balaba STV bali awo batumbudde MC Ivan agaba Faith abeera kuno Swabula Cheyune Swaba Kakoza kulaba omwebale nnyo ne boda stage yonna ku mastowa mwebale nnyo obuwagizi ku mastowa katawuni kali awo n'abantu bawo balina order bakolagana bulungi balina discipline balina order twebaza nnyo naddala MC Ivan kubanga tukozesa emuzindaalo gwe okulaba nga tutuusa obuweereza ku bantu bano era nsaba tugende mu maaso n'obuwagizi n'okukolagana kyekigenda okutuyamba okutukyusa ku mbeera zaffe nsigadde ndi Ssejjengo Sulaiman tunyweze obumu ku lw'enkulaakulana mwebale nnyo mwebale ddala awangali Ssaabasajja Kabaka weewaawo tugenda kuba tusukkawo wanene naye nga nange abantu b'endejje nyongera okuba nti mbabuuzaako era nga mbalamusa nga mbasiima kubanga nange mwennyini mu ndejje awo nabo abantu bange awo koonoweeka awo naye bayisibwa bulungi si abantu b'endejje bantu balungi nga chairman bwayogedde babaaniriza abantu naye nga tuba tusukka wana eno programu yaffe egenda kuba enkoma naye nga ngenda kwebaza bannange benkoze nabo abadde mu Jeff abadde mu control room mu byuma
Mansuru ku kamera abadde kwali ne producer wange Adams Mayamba abaddewo wali kwatateekateeka programu eno manyize nsiba mbaga nti mulaba ebintu bingi ne mugamba nti Tariki akola bulungi nga atudde ku mmeeza n'abeera nga akola omulimu gwe nedda sibukola nze kanaye kambeere nga chairman bwagambye tukola ffenna sikola bwobu naye amunyasaganize Tariki Nkata Aziz temuva tugenda kudako ne sports banazanyo mutuule ntende mwana muwala yatuusewo yadingire edda majjo waali agenda kubaweereza ekifudde mu nsi y'emizannyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.